Bukyanga abajulizi ba Uganda balangirwa mu lubu lw'abatuukirivu kati emyaka 5 egiyise. Olwaleero ekiggwa ky'abajulizi e Namugongo kiwuumye. Obwavu yenya tulabe. Abakkiriza abakalizimatiki mu Ekereziya Katolika bakuŋŋaanidde ku kiggwa ky'abakatoliki omulundi ogusoose ne kyedomola. Because it's something very important we started this year. Ntikubanga ekintu kino kye tutandise kya mugaso nnyo. Okusaba kuno kukulembeddwa mu Reverend Father Jacinto Kibuuka, omu ku bafaaza abamanyiddwa ennyo e Bukalango okugoba emizimu n'amasitaani. Katonda agenda kubeewuunyisa n'ebyakola. God is going to surprise you with kutambula nga mugati mujje mulabe ebyamagero byakolera abantu. You will always testify. Tebalina bwe balire Katonda alina byabakoledde. Fada Kibuuka bw'atandise okusabira abantu ne batandika okugwa omu ku omu nga bwe beeziribanga. Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga yakwasizza Father Kibuuka obuvunaanyizibwa okutumbula ekiggwa ky'abajulizi e Namugongo wamu n'okuyambako okukunga bannayuganda baweeyo ssente ezigenda okuzimba Namugongo. Nabatuyambe kuzimbe ekintu kimu obwakabaka bwa Katonda bulabike mu Uganda ne mu nsi yonna kubanga omusaayi gw'abajulizi y'ensigo ey'okukkiriza mu Uganda. Guno gwe mulundi ogusoose abakalizimatiki okukuŋŋaanira e Namugongo nga babadde bakulumuka bagenda Bukalango wamu ne Rubaga. Fada Kibuuka ategeeza nti kino kigenda kubeerangawo buli lwa Sande e Namugongo. Amaanyi gakitwala bakusiba ne bafumbo ne babusibulya ekyo kye tuliko. Sabasuma gwe mulimu gwe yatandika ate gwe gugenda okwakasirwa leero naye buli lwa Sande wano ku 7:30 paka 10:00 tujja kubeeranga n'okusaba bwe kuti. Ekereziya yeetaaga obuwumbi 45 okuzimba Namugongo atuuke ku kitiibwa eky'ensi yonna era afuuke ekifo ekisinga okusomboola abalambuzi mu nsi yonna. Jingo Francis, NTV, kusawemu.